Kali, weba ninyo kubango tukubelea, nzo wa soma na suwira mlimu nji mlimu teje mkwa saganya. Na nasifu sali kusonga za byansi loaded. Uliota? Mbulunji. Buza kubantu. Mbala msi zako, mwele jimutu usakenga. Okay. Mwewa le kukubele na songa zino, kutu usayo na jeziguka. Okay. Nangi bena ukubanga tempo zitu tanya, kubimu kuhu, bibabi genze maso. Nukubanga tempo zi tuigamu musonge zimu. Okay. Ayo shitegele kese vunji. Wakati ya songe li tuli kusonga za ezaka vawe, eza byansi, songe za limu damba, omchala waka rozi, ne Catherine Rose mwaleta. Uya jamu chara jamu ya meoku michi kumirimu. Na yoru vanyuma Rose na afuka. I mean Catherine na afuka mtu mzimu da. Vini wa wakazi wapeda hu. Na banga ita agomi ya vyo shitali chibi. Na agenda kucharu. In fact biata andika anga ita bantu ya baruganda lewe njini. Na ye baruganda lewe njini mamu disappointing. Banga mwenye wale itanga. Omwami dama ya unzika anga. Abagade. Kati. Na asala unarita mkwano gwe. Sayari ya mkwano gwe. Yali mwana wakusaluji wazala Rose. Mama ya mwana bila. Na mwana mwai. Wala kalika tuwali. Kanzo kula cha. Kwea. Na kalita mchipuka ni mwana niko bila. Mwana niko bila. As time went on. Ede vya alobi akumao. Vya afo vya gubile gana. Kasa ya uzika atanzo kwa garani. Damba. Damba. Ya uzika atanzo kwa garani damba. Nga nubula mwaya gana bukulachi, butu wala. Nga mwe teke kutuwala ulichima chitichi, ewaka. So wishito kuchiti kakati, mjaga kutandikile unyine exactly. Echito kachari ona. Mbama mabano, luwachi alama mabu nyandikete kumacha. Na ayagara mwara we atu alofu mbogu amune. Nga atamu yabi. Siwe chari wadi, ila si chironji. Ni hati wesa nganga wa singa wa gama, nti ngano umulana wali mbofumbo, no wange yari wadako na chini, abubeiramu. Chiri mwemi time ebiri, ni wakubade atoku mumubi. Nti ulimuzade ye na, yari wade ye gombo mwana we, ukubeira mbofumbo kutelenge. Mbaba yari wade ye gombo mwana ukubeira mbofumbo. Teri muzade agala mwana ukumula wanga atayaya. Muzada agala mwana kumuletea basajja buvanyuma lwa mwaka teri muzada agala kulaba mwana nga amudibiride kulujja kugatiri muzada agaliza mwana we chibi yali mwagaliza actually batukane kusanti omwana ne wabayi na send atuka nambuza ne mwana wange wachi tofumbirwa wabachi wachi tegera nti buli kale buli mukazi yenesa nyuri yali badenga labo omwana we nga mufumbo obanga mufumbo Kwa mchala ino ufumbo, chichiti wandoze, chimu kwa hibi ibisinga, mula mwensi. Wachiri. So wakati umutu wabata china, oba umuzadu wala wangu mwana ita china. Abazadu bitu kwa atako ngaba na hivyo kwa atako nyo. Idabi waluma nyo, kusinga kwa umwana kwa chituwala. Oba kwa chituwala, chikuluma. Umuzadu waluma nye chintu, chikutu useko. Dhani gugu chikozechi, chikutu useko. Idabi sasa singa batu gamba, nti, oba ulianga mzabde umbutufu, chintu wali chile senu, utachimu gamba chileke. Oleke kumenya mutima, oleke kumulumi, oleke muteka kukunke nke. Kwe kwa kumu kumumua agala, ni wakubadawa mbu likuwa ntukofu na misinde, saka lunji, wabu lakabiyo waka zibu. Oduka misinde wani. Atoru sebiduji ni mitakulachi. Ni mtaiba gama. Kakati, Yesu wajo kanti, muzade, wezi chuso chumule kiza chileke. Chiche ezijayo, mtibalu mwanyo, walabo mwana anga mtufu atayaya, mwana tatebe nkende, mwana alieno neno, chimuluma. So, esubi ye, esanyulie, obulunji weno kusawa kukuna. Ita kula mwana inga atene kende mfumbo, wanga ino msaji atia, amuagala. Kakati, echile techo kubanti wazadi waga atubele burunji, echile kuwa wala buka, nina hawa buka na wana wasaji, ila wazadi watu wageza birunji, wana mchala mutebe nkele. Na inga kakati, mutimu mlala wechijira, gulinjo gende kusoka, ugoku wagaliza nukurumwa, ili hawa zande. Kati mutimu ugoku vili, ate guno wegufuko umubi. Nti lwachi gwe omuntu nga omuzadde agaliza omwana wo kwanga ataa omuzadde w'ofisi wa mutima mubi ate oyagala omwana obufumba bebubbe oba afuna obufumbo obutali buki ate ajja kugata baba mukifulu kutebenkevu nedda ekintu si kyakubba kubanga tukimanyi bulungi nti kali kusaidia abasiraamu jakuda kusaidia abasiraamu kubanga madini amategakikiriza
nti waba omuntu musajja alina mukyala we muwoowe batemekevu maka nti asobola okufuna omukyala wokumeka tusobola omufunira omuntu yadde alina omukyala n'amubeera namba bbiri oba n'abeera omukyala wokumeka owokubiri aba tabbye ate aba takoze musango naye kiba nti ate agenze mu bufumbo bwa muntu abutabangule nti atwale omusajja ate ekyo kyekisinga obubi actually gw'omuzadde ate oba omusindise mu ttanuulu oba omusindise mu masasi oba omusindise mu biso mbutemu kubanga tukimanyi bulungi nnyo nti mutuufu abakyala bali reddi okulwanirira obufumbo bwabwe mu mbeera zonna era singa nakizoa nti waliwo ayagala omutabulira obufumbo bwe ajja kulwanirira mu mbeera zonna ayinza okulwanisa oyo ayagala okutankuula ayinza okukola ekintu kyonna ekitali kirungi abato bawulira bulijjo abakazi abalumba bannaabwe gye babeera n'amukola ekintu n'akola bino n'akola bino okola nina byose birungi naye kwe gamba nti gwe afoosinga muwala okukola ekintu ekyo oba omutadde mu bulabe bw'otamanyi oba oyo yakulaba ku mulambo gwe nga buzze gy'oli oba nga bakuleetedde kakati omuzadde yenna alowooza okukola ekyo kintu kibi nnyo kya bulabe kya butemu era oba okoze ekintu ky'otamanyi bubi bukirimu naye ate ng'okimanyi kubanga nawe kenyini oba okimanyi nti singa neeyimba mu muntu atali wange ebizumba gyolekedde bingi gwe njagalira wenyini tukole taano ekyo tukitegedde okusinziira ku binawulire musajjero ng'akole aclaimino yagamba nti omukono gwali weguli wakati we ddamba wakati we ne Rose naye problemu yava emirimu gye bwejja kugwawo n'akwata akasente n'akawa Rose akawongera ebizinesi ze Rose n'abeera ng'asuubula birimu ebibyalo biki ng'atambula nyo anakyamuwa time kye kimu ku byamuviirako okutandika okuleetinga n'ono muwala kuba babiranganye wakabonda kati ebiseera ebisinga era ema ne woobeera nga abakyala tubawe ekyanya bakole si kibi kubanga tumunaye si weyakola ki weyatuuka naye omuwe okkola ate omusajja akola nnyo waliwo omukulu omu yaŋŋamba aki yakola statement yanyumira nnyo yaŋŋamba nti bw'ogoliranga mukyalawo engoye zolaba nti engoye ennungi bbiri gwe kikwetagisa esuuti mmeka wantegerekese lwaki nti wanayambala zino engoye bbiri oba wayambala olugoye olulungi ntufu lulabira nga buli omu agenda amuyitako amugamba oyambadde ng'omusajja ng'oli mumunuuna ntuuyo mu butishaati bukikiki omukazi ajja tuuka alabe nga toliregoye ekyo kiri mu bakyala abasinga sijja kugamba bonna naye namba esinga pasentage ateka seebanga yesinga ebisigadde tukola ki tetubitunuulira nti ebiseera ebisinga omusajja oyina okuba waggulu w'omukyala naddala mu byenfuna kale ekitonde ennyo we kibanga kizze bubi nnyo nga mwenkana naye ate nakyo si kirungi olina okuba ng'oli ki waggulu we nti bakyala batono nnyo n'okuba nga abamu mutufu tebasangika agenda okukugumiikiriza ng'akusinga okuyingiza abo batono nnyo n'abamu nga tebasangika wano mu ggwanga uganda n'ensi yona okutwaliza ewamu actually ndoza bibeera eri mbazungu gye baba nga omukyala yasapootinga bba ne babeerawo bulungi naye wano ewaffe mu afrika wano mu uganda kizibu era ebiseera ebisinga ojja kwesanga nti newakubadde ema twagala bakyala baffe bakole muwaakole naye ate weefeeko nnyo okuba nti okola ki okola obanga ekikiringa okukozesebwaka gw'okifulumya naye olunaku olukeera ng'omukyala yasinga okufulumya ekikozesebwa ewaka lazima obufumbo buyinza okuba tebukola ki tebuliiwo kati ddamba kya kireini nga n'agamba nti omukyala yali amususseeko yeri takyasobola mumukwata yeri takyalina kyamugamba era gyamugamba kati oŋŋaana nkole ntya tetulina kyetukola ki kyetulina nze yingire lwaki abantu balema okumanaginga emirimu gyabwe n'ebyewaka ng'omukyala bwe yalimu ebiseera ebisinga abakyala bambi weyeesanga ng'omusajja si mugumiikiriza naddala ng'abakyala balina emirimu oluusi ate bo sijjaga nti bava ku mulamwa naye bafuuka bazibu naddala wekituuka nti obuvunaanyizibwa obusinga yabulina kugamba abewaka takyavaliwengawo abalabira ddala nga kiri kyekikola ki so nga ate gwe omusajja ebiseera ebisinga obalansinga abamu usiga kuba waliwo abatakikola obalansi n'omanya nti ayiwaka gyewali ate newaka naye ku mulimu yina okola ki newakubadde buli kimu era nze nyini okiteekinga obuvunaanyizibwa bwange naye omukyala kasitaafuna ekirowoozo nti kati nze nyina obuvunaanyizibwa ewaka ebiseera ebisinga ate mbuuza ddamba kino kyali kimuwa
just faction of Wanga down Catherine. No, Echo, Zagana choke, a community and Nagamati. One which has kids, all which has citizens of Wanga Jagaro Mundo. Would Jacob want to Margaret Jagala Moas? Want to Jagal Kubera name Mutongo? Wablo Quendo wins over to be Nusmania, Molamu and his mamma Ganda and his mania house girl. She chose a jita. Babita what? Bwutu fuwa mutwe, bwumba tutu. Gas tewali, chogama tishino chechini senze senze, tewali. Erecho nze wachinga ama, dabila dalanga, nze kwa batu wazi magezi kwa wachinga ama. So si, guwato batu gaina, na hata kati nze kwa wachinga ama batu wazi mmache. Tewali chikusikiriza, tewali chikusenda senda kwa gala mula muo, tewali chikusikiriza kwa gala usigaro, wabula wabongo wabunafuwa wabugambi itakenda nachi. Nachinoyo. So, tiba kulimba, tuli ya kemedua, simanya bichimbe, mbozi. Would it be right? Mchima nga gomsa jopati na sendezo nizikendele, emilime jiguwao. Na upata sendezo na uziwa mchala, gwesika ringo tude. Hati kati chichisinga toku vichu wula, ilachi ya kola. Mtiti, nga wekai, tuwagalinya machala wa fukola. Okay. Na ya tefe, tuino kola chini. Ukwefa kenye nyo, ukwelu anake nyo. Omkazi wakusinga nilazwa siri njibitano. Araba nga kusobola. Takuweweze. Chilo sicho kena tu kubaba chala, kubaba jizo kunda banga za abakola chukukoto. Abakolo koto, abakoto. Kwa nina baba chimanyi, chumchala kasta kusinga sente. Takuweweze maka. Ero mkubwa kenda kusikiwa mwagala, temwagala. Okujia konga, mwesaze gabudamu ina nyinji. Gabudia muta jia kola chini. Kwebu ya mune. Na ye the fact that hindi umwami ye mkende mkoba, nti ye obusobozibu kende doa butono. Omuchara nateka omubili. Allah maswali. Omuchara omulichumi ya wakula chini. Rasudero jesio ne manyati ya sasuna. Ne wakulise wichaji. Olu wakai ya wakula chini. Ya wala vila. Usoka kati. Aba mituweduaneko. Siga na wachara wakule. Na yama mituweduaneko. Relevance. Amakuru ewaka. Sukula wanga. Siga nti wachara fetu. Tutuwaleka kugaga wala. Wakufuna simu. Na ye tuwane nyo. Okulaba nga wakiri, omuchara ni wabai ina sente, ufuna zi wakafa hapa kwa lache. Katina chembuza. Katidamba chia kolo kuwa omuchara nsimbi, si chivi. Kwa hivyo kunga mba, hey, atole se, mwami tawa omuchara nsimbi, no, amwe. Na hiya tia hawa soko kwa lache. Okuna ila damba ya, liya ino kusoko kubanga kwa lache. Kambula chivu na chivu. Chinza kubachi, kichasiki za damba tuko kwa tivondi kumenyumba na viwaka thari. Ani mwemulibwe gambi umumba tutu. Kakati, by the way, ngujeke cha dambo kumanti ya kule chogumba tutu. Kuwanga kule chintungecho. Namu haba wala, uba habana. Bebasi hindi ikiriza. Mubufumbo kwefaneza hako kwebutu. Oba mchibaba sajia kwechitu. Oba mbeda kwechitu. Bene mbelewe gendeleza. Kuwanga kari tatukanyi, olia kusindi ikiriza. Ya inajari ya kozeche. Tatuti. Ni wabata tatuti. Gweja kusindi katama nyiyo. Wabula akusindika alabe chinakola chi. Wabula chinakola chinaba chibi. Yeta bibamu. Elabi dapali. Elabi chinaba chirunja jabu kamba ulaba. Na yenge chisinga risiki yemela o jomo yingi demito jimanyi. Kufa. Katugunawe we looza. Gunawe omulamu oba mulamu. Gweba senda senda. Oyagale mba wa muno. Oba oyagale sister wa muno. Echama zima. Soka wetu mnembu tufu chenkola. Chechi singa, singa bizarre, bibi, chechi na vidam, chechi dako. Dani mwogwe lao, ntianti ya young ambas, maya ya skiza, simanya stani yake. Echama zima stani ya japu kema, nebi nava mustani, kuchawa gana kutema ngana, nebi dale bilinge. Kakati, echa dambo kuo mwana, echa pa. Sina na izi zato kira kukema. Chio nchelekeza wei. Ya chua. Na wala, wafu sana njini maka. Stupidity of the highest order. Wali busungu, busu seko. No, utawa busungu, busungu chi. Ate mbanyi. Kati ya busungu chibu hizo kwa. Kati, no, Emma. Tuma lilize mboze. Bacha hakuwa takandoyo mwala. Ilaba biabata, yabaya ukana. Kati wewa ukani chapa ni achirina. Osigadewa. Amkazi ya siyachiba anja. Kwa kusawe sembayi. Osigadewa. Omujala wa yajina wanda agazi njala chapa. Kati omukazi ne waba chituta, hizo chiku diza kubocha ino buinza, kubocha ina access. Kani ne wabochi ina konga chili manyako. Aswa kuchita kwa sechuite na gambo na agute daru. Sukulima. Na gambo na mularu, edai nsongarachi mkozachi. Mujekecha. Ngane statement, mutufo kusiza kumibadeo. Ngane wabache ya mani, ujisa kwa mkono.
How can you start your garment in your house cigar? A chap with your house cigar. I'm going to go to the house. Umusa bagamba man eats where he works. Hey. Shitegeera kati ogenda genda okulaba otyo kubanga tetujaga nti wakati wajja kujja bantu tojja kubeera bantu wanga made to beetaga bamade to beetaga what was the way forward oroza ngawe tubyogedde abantu bano bandikoze bate bulamu obutambula okugenda mu maaso ne bata bakiyimirira ebiseera ebisinga kasita amakaga jamu ebintu ebyo ekisookera ddala obwesiga obusooka okuvaamu kasita okasala kugenda omukyala tasobola kudda mu kwesiga mwana. So I don't mommy, I take a look of some child in Vaja Tamburiati, the way to the way. Kubana Yawza was as well in your the wily ways where we are good. Our Katiwa way. A lack at Kakuli, the family day, your Naka Stadiamo 18 to 8. Okay, get to say. A chukuma, a fumba, the way chukuma, a band to be the one ways. Oria Sorokmania to Gunda is Okova in Ayavantu. Nanga Tanakolachi. Tanalaba. Naye kasita alabako omulundi gumu bwe gutyo kasita afuna ekintu kimu bwe kiti. Amazima genyini obulamu wakyali ebiseera ebisingira tubeerawo nga batutebereza. Ng'olusirenamwe batebereza. Naye ekikujja mu timing n'ovaako n'osiimuuka ng'omukutte ki? Ready handed. Oba ekijja omukyala mu timing kukwata ready handed. Awo amazima genyini wabadde akwesiga bitya. Akabusa kusakavao, natani kukula bila dalambo mulawewe, natani kukula bila dalambo mungu, uubula bila ulamu we. Nebi dalambo, ntinewa ye gumi ya gumi ya gamba tudemi. Ngoi baba kwa tanga zindamu sonyi ye, amazima genyi ya, anizo kusonyi wa. Niyo mtima tegunda yonga ya kukozechi, kukubade. Kakati edao, seza kuka maiti wano, baso ulo kudingana. Ulia soo ganti wane nene jeza sigena kudamu kula chintungecho. Na ye mtima jino jisigala simichi. Simitebe nkevu. Kakati necho kubili. Teleo mchala agenda kusigara gamati na yu mwami unu. Kwanda yu wana agenda kumilimo. Ngoluso mchala ade mtufa wade kumilimo. Aja agenda anga mutima kumilimo bangu. Gamba haa. Tomu saja na mwlese. Kachite gezanti. Okubela woku hawe kuno kuzibu zibu. Nwakubade tosua baga amati mwakane. Na yu kubela woku hawe kuchi. Kuzibu zibu. Okusunyo gani maso okusunyo gani wakamati kari tutingani. Na yu wesimbu. Tukenda kuvao. No mchala soo kusimbule chevi kena gama hati kakati na hiyo mrekeli akola bibi. Na hiyo akola chini. Na akola bibi. Kakati yao. Bina biyono nisei. Biwa biyono nisei. Kali. Chetu ino kola kwe uwa la bitu wefaniza wetu. By the way, awasaji awasinga wabikola. Okay. Ne wabikweka. Sibirunji. Ne ato wabikwese ya likola chini. Ya singa. Na ya teo wanga chizengo mtufu. Oba kudemu. Chiri mwapeni pule. Haa. Biba biyo nukende. Kale, mwebale nyoko wanga mtu gobele de, mse wasiomba ni mbele mjimwe lawa.